Abana bagambi okutu wa majiga South Sudan babadde batuze mlisi elamo. Ere South Sudan babadde bagenze kulima. Munimira zaabwe. Tuwe yongira okufuna ebikolwa ebya Bannayuganda abalina ennimiro zaabwe ku nsalo za Uganda ne South Sudan. Naddala mu district eyeramu. Neyo wiche tukubye mabega tuina Bannayuganda bana abalina ennimiro zaabwe ku nsalo wakati wa Uganda ne South Sudan. Jukira nti ensalo zino tezirambikiddwa bulungi. So abatuze abagata ennimi awamu n'Oluganda abali ku nsalo n'ensalo batera okusalaganya ne bagenda. So guno gwe mulundi ogw'okubiri nga Bannayuganda battibwa e South Sudan. Ku mulundi guno tulina bana abattiddwa omuli Okwera Morris myaka 34 mu district nga mutuuze welamo ku Makechi Salufa 27 Yewi Patrick 33 ne Nyeko Alan. Omwogeza polisi mugwanga Fred Enanga ategeeza bannamuli ku kibe kya polisi e Naguru ng'emirambo bwe gyakomezebwa amagye ne giwa ab'enganda wabula avumidde ebikola eby'ettemu ebikolebwa South Sudan ku Bannayuganda. Getufunye galaga nti abajasi ba SPLA abava mu ttendekero lya Owen Kibble Training School be basobola okutuusa obulabe buno ku Bannayuganda. Emirambo gino gyamala ne giweebwa aba UPDF mu district eyeramu era ne tugikwasa ab'enganda. Naye kibi nnyo okulaba nti obukambwe obw'ekikolwa obukambwe obw'amaanyi bukolebwa ku Bannayuganda ate nga tukolagana bulungi nnyo ne bannaffe okuva e South Sudan. Ate mu bikwekwete bikolebwa poliisi ng'eyambibwako ebitongole ebikuumaddembe ebirala n'ekigendo eky'okutebenkeza eggwanga bakutte abadde atigoma ebitundu by'e Kajjansi n'emiriraano ng'akozesa mmundu. Omukwati Beno Kelo era okusinza ku Enanga okuli yakwatibwa gye buvuddeko olivaala okubba emmundu ku bakubi ba kampuni ey'obwannannyini enkuumi eya Time Corp era bakyewuunyizza ng'omuntu gwe batwala mu kkooti y'omu yali mu kutigomya ekyalo. Naye twakyewuunyizza nnyo okulanga ate Okelo Ben eyali atwaliddwa mu kkooti yakomyewo ate n'addamu n'abba emmundu omulundi ogw'okubiri. Ono yagenda n'alimba banne be yali akolagana nabo omuli Ogwal Sam ne Lugwe Oken. Yatuma Sam agenda agule chapati n'alyoka asigala ne Lugwe Okenge yali ayina emmundu gye yali ayagala. Era Ogwala oluvannyuma lw'okugenda ono yakwata ejjinja n'alyoka alumba Okenge n'amukuba ejjinja lino ku mutwe oluvannyuma lw'okuzirika n'alyoka abba emmundu eyo. Emmundu eno ebadde etigomya abantu kubanga abadde atambula nayo era mu kumukwata twamukwatidde ku ka trading center ke bayita Chogam ng'ayambadde kanzu naye ng'emmundu aji atambula nayo ajikwese munda mu kanzu. Ronald Mbaza naye yakwatiddwa mu bitundu by'e Bunnamwaya ng'ono abadde ayina emisango 13 egimuvunaanwa ng'egisinga gyekusa kubbisa ebisi omuli ebijambiya obutayimbwa emmundu n'ebirala gye buvuddeko. Naye yakwatibwa ne bannabalala babiri ku misango gy'egimu. Paul Mugaba, Yabadde Okadeuta TV, Amasukkulumu.